na maso mudamu gwanga lati Uganda zotaga okumanya era zetulina okumanya okubaganya kebirowoozo olunaku lukulu nnyo mu ggwanga muno kyekirufu nga lutegeerwa bategeevu olwaleero nabagamba bagenda ne mwonoona political science department e Makerere ne muddira ababbi bantu okimanyi covid ani mulowe tutumi those ones don't influence much abantu abayinfluencing politics w'eggwanga ba political scientists Makerere department mwagita abantu bonna batya nze mbabeeredde olwaleero olunaku lukulu nnyo mu byafaayo bya Uganda lufuuka lutyo olukulu ne mu myaka gya pulezidenti 35 gyayagala. This is a deciding it. Normally what you don't know ebintu biba bisatu mu nsi mu biseera by'okulonda. One, government has an advantage. Knows the date of an election. The election in Uganda eri clear mu constitution when we should have election. Ekitegeeze kuwaki planning niwe teekateeka the advantage government yebagijjako gavumenti kyalina nteekateeka mu eyo anti tumanyi weni abaganda bakugamba nti ekijja omanyi kinyaga bitono era ninga sitomaka tetulabyenda kakati ne tujja tufuna ekyokubiri abantu baagala nnyo primaries zimale okuggwa okulonda mu pate kumale okuggwa omanye kakati alemu President Museveni ayina strategy gyeyakola n'akuba bamafia abakubya ati naye bamafia nabo bali zizitinze ate abamu babe batasobola kusiba oba okuba ku mutwe nga bamulemeddeko kasi tofuna business nosanga business nga mulimu gwotasobola kugoba ebe good mbamba akiwa kasi some state mubeeramu abantu botasobola kukwata oba kudisciplininga ogudde kasi family egatiwa mu political science mukulembera yenegaziwa tasobola kuholdinga power kiba kimususeeko kiba alina ddala mukawanga akatono ng'akafeka kati President Museveni waliwo kimususeeko eno situation Museveni tabeerangako nayo Dr. Kanokiza Besigye yavuddeyo n'agamba nti awo muti ebyobukulembeze mbadde manyi nti kati tuleetedde muvumu ye mutategeera Kiza Besigye ekikutegeeza nti bamafia Museveni balina ndi some of his close people bakolagana n'opposition okusaba President Museveni ate batya one there was no way Besigye could declare tajja kujja kati n'abafikisinga programu eno bakolera ku programu y'NRM bamunda Besigye akakasa nti eneyo plan B you say you have chosen a kind of flag bearer you are giving other people also to go back to strategizing. There was no way a political party nga FDC would not wait elections za NRM nezigwa. So Besigye akyali kumulamu nnyo Besigye kikutegeeza nti Besigye tiyagenda okujja and Amuriati akyusa formula. Don't look at Amuriati. Amuriati changes the formula. Why? Mu Africa tukyusiza government emirundi how an incumbent had been defeated. One, the military. The military comes in kati nga bwolaba emmali nti bakola batya kyekyali Sierra Leone bagenda ku lutalo lw'ekiyeekera abaana bato ba myaka 24-25 bagenze kulwana babaweereza byakulwanyisa tebabawa ssente. France tefiirwangako bajaasi baayo nga bwefiiriddwa mu Maghreb eyo mwali luddawo ekitegeeza these people abo Al-Qaeda bwoba osoma non-state players nga Al-Qaeda ngaani zistadinga embeera y'abantu yamanya ki ekiddako nti Hezbollah manyi nnyo mu Lebanon. Why? It provides for essential services that the government has failed to deliver. babiteekawo Islamic Brotherhood Misiri yatandika 1923 etawanyiza Misiri okukamala obukamazi. Boko Haram. Why?
Boko Haram Nigeria obuli Nigeria yatandikira muki twekutuleko tukole tutya. So a non-state actor eyina ensonga egireeta nti mu Uganda kyetulina nti babadde babba ssente za gavumenti era nga ssente za gavumenti zebabba zebajooza abantu. Kati Museveni bwakudde ku ssente casualty number 1 is Kizza Besigye. Besigye has always been financed by insiders in Museveni's government. nga president chibi chakimanyi Besigye bebamuleeta olwo bambega be bakola mulimu omulimu Besigye ogwamuleetesa guwedde. Duli baali bakuuma lujjirwa manjo nga tebaagala kujjako Museveni kati baagala kujjako Museveni. Why? Museveni yakutte ku ssente zebabadde babba tebamukkiriza. kitegeeza nti baali bategeka president aveeko 2016 kino kyaleme kudda. Kakati what does it mean? Kati formula ey'okubiri omukulembeze nti African politics rotates around ethnicity ekitegeeza temusuubirayo mulundi nagumu kufuna candidate yali akatinga across. That's why ebya PTA ebyagundi tebabizzeemu DTA tebabizzeemu. That's why they are not talking about sponsoring a single candidate. Ezo formula tezikola mu Uganda. Kakati bali ku kimu, their strategy is a rerun and disorganize NRM. Abo bannamuganza bannankabirwa abakuba kadaga bakolera mafia. Why? Anti kakati kankubuulire nti kasookuba kadaga n'okuba mukula n'okuba gundi emukula keza Eastern ewedde olaba n'omukazi w'ebukadi abamukuba. So mu NRM mulimu abalwanyisa mafia ekolagana ne opposition. Ono omwana ono mukyala pasina magana kyesi waba mafia nenankabira waba mafia naye agende wa president okumpaabira ate akambike bamukubira sekeyo singa bamukubira kali kenyini nankabira yali mundika kali kakamu aya kemulinako nze waliwo gwesitaninga agende wa president yampaabire naye singa president yampita nankabira yafuddeyo ngaafuse mu mpale amuteereddeko era president yamugamba ti mirundi yakuba bandyamulukwe gondyamulukwe mirundi yakuba benalimu abawa opposition sente nawe kuuli ne bakamukubira ate bamukubira ate yali ayogera na mubaka wa parliament amumobilizing opposition n'okumuwa sente bakube kadaaga. Kakati kikutegeeza nankabirwa ne namuganza bakolera bano eyira nga bamanyi oba nga tebamanyi kubanga kasooka kadaga n'okuba mukula amuli yati abakuntikko sikubwa president sikubwa president Eastern abagitutte. Kakati kana akalulu akawedde akabavuka kaze ti Bobi Wine mu Buganda mwali kyova olaba nti okustrengtheninga Bobi Wine nti mwali ono nanyini sente banda Luya yajjayo bannamboze n'abatwale wa Bobi Wine. Do you know what it means? If Namboze stands for parliament must as well campaign for Bobi Wine. Bwekiri mukulu mirundi kitegeeza Eastern bajitte the moment this morning aba NRM kasabagoba kadaga nava ku driving seat ne bagoba mukula nagenda ono omukazi ow'ebukedeya nakyewuunya omukazi ow'ebukedeya bayomba ne kadaaga. Kakati omukazi ow'ebukedeya ng'ate ye alaga nti wamaanyi nnyo wa Museveni bamukubye bamafiya ku lisiti taliiko wenika musabula kakati yo nani anita ono anite n'okuba mukula n'okuba kadaga nga naniita ali down eno Eastern ogifiiriddwa balonda amuli ati wano mu Eastern kakati ojja mu centro wano tuli mu kibalo centro kitegeeza election abaze ez'abavubuka Bobi Wine wano wamaanyi mu centro kati Bobi Wine bwatwala aba DP former DP MPs nga nanyini sente nanyini rupiya banda abalagidde ebuliya bajja mu ssuubi n'abalezi kati what does it mean? Kitegeeza Bobi Wine gwe mu sponsoring kulya Buganda region Central region eno mukubye bano Eastern ne mugirekamu amuli
kakati wano muli mu Buganda Bobi Wine abadde akubwa Moses ekibadde kikubwa kigongo laka babulwe leader ow'omuzinzi mu Buganda nankabiro bweyebuuba kino ekibalo President Museveni kiba kimukuba anti wulira kakati mu sento mu Buganda jamu Masaka eyo eriyo akavuyo Sembabule eriyo akavuyo ekitegeeza you look at the hot spots nti can they after nominations Masaka omu ne Sembabule mulimu mulabo hamone tutudde wansi tubala ekibalo kakati bojja mukyotera gundi bayinza omukuba Kasolo bamutadde nnyo ku byabasaamu manyi bambi the Muslims ne bakimwamba Kigundu yali gavana wa Bank of Uganda ne babaga nti gondi nti sente abasiraamu bazimazeewo. How will we know nti the Catholics are going to Bank of Uganda temwambala rosary temukola ki but Muslims are identifiable n'enkofiira za President was told the money the Islam are finishing money in the Bank of Uganda nti tubalaba mu Juba nga bayingira nga bafuluma n'ebitereke but Kigundu Muslim you can know kyobola batugamba nga mbuto nti nengeddeyo abantu babiri n'omusiraamu omu it was not abusive nti you can that meant emphasis tikakati Kasolo naye ayina olutalo lwalwana ne chairman yalwala obulwadde controlling a district nti the powerful gundi not to control district ne Pito yamulemera akayinga mbabuulira to control district oba an area oyina okusta politics we Kenya Kasolo oyina scholarships mekazi ogabira abaana mu byensomo overe king maker okola emikono emike ubone bajja abantu okubeera omukulembeze wano taliiwo okubeera liido nange ogabula oyina okubeera liida ngaabo abasajja nti abasajja abaluya bakeera wa Mudavadi ne kitawe gye bakeeranga ne bali emmere ne baddayo kati balina yes kati muyina ki okujja kuba mu gavumenti muyina ki badde scholarships muyina kandi kanti Buganda kyotera eyina problems kyotera Sembabule Masaka kakati ate nosanga wano Kayunga awo nawo waliwo olutalo toyinza kujja Nantaba nti Kalangwa azze ku executive alese n'omwana we abantu si basiru bonoona ki owe Butambala oyo omwana taliimu mu kubala kwabwe mafiya omuwala we Butambala taliimu baleesa Isa Kabanda mirembe taliimu baleesa Isa Kabanda so when you look at these people kikulaga bulazi these people bali mu league yemu n'opposition ekuba Museveni ekibu kakati Northern Uganda bwogitunuulira Northern Uganda gitunuulire aliyo eno Alangakyoli aliyo yali badde Olanya Deputy Speaker yayagala ne constituency ne bagimumma Jacob Olanya kubanga Olanya constituency gyalimu basharinga tribe yeye eri minority ekitegeeza tajja kudda bagenda mu election takomawo lwaki baba butundutundu bwonna Olanya ne bagigana constituency okujisalamu ekitegeeza mu Northern Uganda bakuba Museveni Olanya tajja kutalina maanyi taliyo constituency yenyini Olanya yenyini oli gwavuganya amuvuganya ava mu majority tribe esinzamu abantu abangi kati Olanya bagana omujja kati bagana okumutemera mu constituency bakitegeeza nti Olanya naye okuddako kuli mu lusu Olanya wa Museveni kakati gundi Mao bwalemera ku DP Mao nabagenda nti Lupia Banda yakozesaako Mao n'amufera olutalo lwabe lulira ne Mao yaferebwako Mao bamusubira esatu ne bamwaka mu kitundu akaluwe kagwa essimu neevaako najjana nga nti abasafeze nemga kubanga bakugambye bakuwadde roolo bbiri ekisooka beera kalulu Besigye aleme kaddamu kuba Besigye yali ategeeza okuwuzibwa okuva
Besige mu kalulu mawuka kimulekawo. Anti mawa ayinza batawanya mu Northern Uganda. Kakati kyenkutegeeza formula eno gye baliko ekutegeeza nti Museveni ayinza obutafuna 50 plus 1 vote. Nituddayo mu Iran. Tetuddamu okulonda. Kakati bwe tuddayo mu Iran, these people converge. Nti they have left out the option of TDA. Tekola. Tukibagambye tikigenda. To kusaligesigo kandi tukyogera kikoze eki kiganye pulani B eriki era wasobiri gwe tayinza kujja tasobola ate wano mu formula eno era bwoba kasooka Namuganza negundi mukula n'ayitamu bano base kyova olaba nti amawulire bagati buli lwolabanga ekintu kyonna ekirimu amawulire abawaabwe kati kankubuulire pulezidenti bwekyalonda mukyala Kanyeke namuteeka mu ministry werabeka nga mwandikako mu mawulire awe byako si waba mafia yajja omusente omuvubuka ono waabwe nnyo mbu bamusuubiza bwa prime minister tetuyiwa obuyiibwe tetuyiwa abantu kunono benyini kumusuubira negomugambo bwa pulezidenti naye tumuyiwa nadduka ani abamanyi abo abaana ani abamanyi bakubalaala eruddawo ayita mu ng'ombe nadduka abo temuli esegeeza nkubuuza omuvuka wa revenue authority atali mu kampu yawe bamuwandikako sinakokyamaanyi they have the media econtrollinga buli kimu kakati ono bwemumala okukola kino ekintu kakati kino kyonna kidinayinga Museveni votes president kiba kimuleka bulere interest yammwe si ya kusimba wana awangula. Divide yourselves into regions. Nga eno win formula yagikola yaleta basic. Wini Kiza. Wini byanyima mukyala we. Yakuba abantu bonna Museveni be yali yambisiza. Nakuba Lukikaire. Lukikaire kye yavugenda ku lutalo. Mukazi we bamujja bamutwala family ya Lukikaire. Gundi yagikuba. Nakuba kute. Nakuba gundi kazibwe. Nakubani. Gwe lero banene bwe mbamugamba tekazibwe yakubwanga. Kazibwe yali chairman wa kakiiko akanonyobolo. Why is she silent? Bamukuza. Nabaga nti Kazibwe okumugoba ku vice bagendanga emulago ne banonayo bi parties nga bategedde nti president ajja kukolera mu office ya president's office newunya. Nenga aliwo intelligence esobola okitegeera nti party bazijja mulabo ne bablockinga switch bano bayita bantu kati bamwefulidde mukama waabwe kubanga yabaganye okubba. Kakati bwaba baba tebabbye bategedde nti talina naye future nga awangudde abatena kyakyamuliawe lwatiibwa wendire bitiibwa go she goes the mafia ganga ye very close people abamu baba abamanyi abamulye mu ngalo nze mbawulira nga boogera this morning bayina meeting. Why? The president yatudde wansi nadda amakampu nanegotiatinga ne World Bank nemuwa miliyoni za $4 kulunkinga amasanyalaze ne basala amagezi bajjayo kabujju ne bamutwala mu mmeme baga nti Museveni insisted amakampuni gaabwe yagajjeemu amakampuni gonna gabadde gababbiramu mu leya yagajjeemu ne oyo era yatutuse yazeemu n'atututa nga bwe yatututa mu State House kitutu bamuli ni pasha yalabise ng'ali ku ssimu ate nga n'oli amazungu babali balina kusinkana ku Mini Pasha Hotel abazungu ne badda ku Zoom n'oyo gundi Mutibwa n'omuvuka gwe batayagalira ddala kati bagambye Mutibwa nti akwana n'omuvubuka aluwa deputy amukuleko kyamukulako kati ne balagira Bahati alina meeting gy'agendamu olwaleero David Bahati ku sente ziri president zajjeeyo waakiri ababbireko 10% yagitwale mu bumeme yabwa Museveni Bahati okufuluma ministry ya finance Bahati bw'oba oli musajja kwata ku sente za meeting gye bakuyiseemu ku maya ojjeko sente oswale mu bumeme bazibbe Bahati njo mu finance ojja kuyita mu dirisa amusajja nga tumanyi David Bahati akoze nnyo ku nsonga za munya ng'owekawala abo ate wabwe talinayo buwagizi abavubuka bajja ne bantuukirira
abasajja yatulemesa okulaba president ne president yatuwa ebintu batenze nembakolera paasi ne basinkana omukulembeze kuyita mukabaale n'empale talina babukubi bali artificial bwe bati kakati okiteeka kino ekibalo kyabwe tikakati eno yenna ye plan A Besigye jjuka Besigye ne plan B ayina plan B anti kigamba Besigye tavuddeewo Besigye's was to prevent has done perfectly well emyaka 20 jaze mukulembeze has made sure that there is no opposition leader with a state comparable to Besigye's. Ene mulitaka ntu kange space sigadde recordingeko. It is a very serious issue. Ezetagiza ne wantu zirina. Therefore, Besigye yajjirira was brought by Western elite tycoons. Besigye mukwogera kuga olingangalaga nti Besigye yali asigiddwawo. Abakukunavu. Okuva mu Western. Bakuuma oluggi lw'emmaajo. Kakati naye mbagamba nti omunnange ayina emmotoka yange ate muli library bw'akeera ku makya olumudde ayinza obutajja olumu n'atakolaki but I would read one of my books. Era ndikine mukiza okulaba ng'ozinga tulina yadde katabo nakawo. Why would you inform somebody to have a problem? Kakati nti Besigye was brought by after 1996 elections batya semwogerere kati nebateekayo omuntu waabwe emabega nebamusiga kakati Besigye yavuddeyo lwaki the issue now the mafias have written on Museveni tebakyalina kye bamwagalako kubagamba buulire omuntu ayagala Museveni yes tuyina kye tuyita campaign period tuli mu kibalo president nakera kumachanaga nti radio ne TV z'abaana kusomerako kunoonyezaako obululu njagala okuba abasajja bano baalanga ekirango ne bagamba nti TV ezimu ne radio byagulibwa mu Uganda temulimu factory ekola radio na TV mu Uganda baddira ekizimbe ne bakiteekako ebiwandiiko I have photos ate ne batwala president nga balina radio ze bajja ebweru ne bateeka ebibokisi bwe bati nga bikalu president bamusibe kiwani alikoze kyali zifukudde intelligence yetabala badde manyi twantuyina yo tewali tetuyina company ekalo biliyoni 2.5 bazibbe education kati kino kyolabye mu monitor manya mu radio nkukubira akatambi nga president bakuŋŋaanyiza abaana abato abavubuka ne babafumiririza naye nze kyennewuunya be bamiyingo nga nze ntunda ki singa ndi miyingo singa nakirekawo dda mafia teyinza kuzanyira mu ministry yange nga ndi miyingo abaganda bagandi bw'amala okukomba mbonna kati wotwala ekimwakyo kikolinga ekyomugolowo after eating you tell me to clean the utensils bino bikolebwa mukulu miyingo tabimanyi nekoti ebyo tubinkozesa nze era mukama wange nabuulidde this campaign njibeeramu bwoku kuba NRM esenseddwa nnyo NRM eringa piraawo erimu obutwa nga tuli ku radio nze otalwa piraawo ndubeeramu nti radio tewali factory nga tuli ku radio ne TV nga government neteekateeka y'okuleeta tablets zibira computer ntini okuwa aba UPE bano baagala Museveni angule ababba sente zezo baagala Museveni angule kakati baabo bayinflating enamba ya covid ne bwebaayo obukedde onakolero nga Kampala tuli mu 15 bakakwata the influx is explainable the influx of Ugandans are coming back elite babakebera bwaleta bateeka farms ma isolation center babeerayo abavude emitalo w'amayanja balite babakebera kubanga buli gwakeberanga ngo increasing olw'ensimbi ze bafulumya ku ono mafia yennyini baagala ssente kamba abasajja bano naye basajja mmwe kamuyiwe naye bajja bakwatira wano bajja kubakwatira wano bemiggo mmwe mulowooza tebabamanyi ensi ebamanyi that's when you realize that you are surrounded kati kankubuule baayagala okubba trillioni 7 ez'ensimbi nga za covid kubanga kati bali mu parliament okusaba ssente national task committee ezo ssente president zize tezi accountability nazo baazibba kakati bwe batuuka tubala tutya
ne balitoka kakoza ne kasindika enziri mu parliament mbukava bweru ne bagulitwaleta obugugu kakati kyebaagala parliament egende mu recess ewumule ne bagandi mu parliament mulimu omulwadde olwo nga lwakigenda mu recess anti bwegenda mu recess gavumenti erina obuyinza n'obukooti bwajja kudduka wano nga balowooza nti Bahati ajja kuddayo mu parliament asabeyo sente endala $7 when the parliament goes on recess government can go back and ask for ezikozesa ne reporting parliament ekomyewo kati the intention was to take a parliament in recess. How you sent mulimu abalimu bwekyabagamba adaka bwe yakkiriza nti mujje mu bakebere results mwali muzabiyeko eza covid ate nga nekyo abusiru nolebye nekona kulumba tutuka new vision era nako kali mu liigi yemu mukatakidde aba vision bonna bakebere was stupid because this is not a bond, there is not a inoculation nakawuka kebava okukebera wano nga toyina okwata ku mulyango n'okafuna nafe aba ABS batugambe ministry yatugambye batukebere ewange tebajja kulinnyayo njokola ndo baali olw'abannaffe abamawulire baalinnyewa doctors about my eyo gundi ya mu virus ya mu center gye bamanipulating jo bajja abasajja hoyima ne baba omusajja ne bamuleeta abantu amaduuka ge baagala okubba era bazeeyo hoyima because they want to establish something in hoyima. I'm not rolling out nti buliyo but if this number is not alarming. Why? Nti abantu kasaba tegeera lwaki Ebola batya kirawo Kenya apote bakyayogera kwogera bo balizidde vaccine ndoza bayingidde miliyoni nga 3 kati abayina obalaba bwe baali bagenze Nambole babeta kali Nambole nti abantu abatwale Nambole means mass kitegeeza mwetegeke nindizo mutegedde oyo ng'era ettaka linnambula ayagala ali ensimbi ze ezafulumizibwa ne Morocco ezafunganyizibwa bikoze ekimala President Museveni atugamba kubanga bo beekweka mu Museveni me I cannot even if he arrest me tasobola kusibula musajja we kubanga nze misoyo mukolera ye president assumes bwe bagendayo walabye achenji ng'ayogera ayisevudi achenji yabulya abantu nabaga nti oyo musajja simutegeera nti achenji baali ye yali aloza ndi mubi ne bano olumala okukozesa ne bakusuula olumala okukurepinga ne bakutuga kana akakundi kabi nnyo abasajja bano n'abakazi bano waba bakozeseddwa mu covid kati achenji baali bamwetikkula nti olina kumala kwetikkula achenji ofune sente endala president bwe yali praise nga achenji walabako mu new vision bamuleti paper ti Museveni praises achenji olonga bamuleetera bagenda muwangula akabinja kano kabi ne bannamugwanya kabategeere nakubiro yekakubirwe nakubiro tajja kudda nakubiro kakubirwe ddala kubanga bote balabwa this was not seen ani akozesa nankabiro anti abo nkugambye agenza mpabit kankubire ddala constituency njikusoose oyagala mujja kiboga kasitompabira tokwatayo kasitogera president nompabira ingirayo nga siriyo kati batokwatayo batano zero ati kyawedde kote obapiru yawedde tewagenzeeyo nekibirema kati aha katukubagane mapambano kakati nkubulira negamba nti president Museveni yalowooza nti waliwo amalwaliro ga gavumenti nga ne ambulance kweziri nti just ring ne bakuleeta kakati let us look at as the realists they detect nti oli mulwadde otandika okukolona yowa family abandons bakudduka kakati two if you ring n'okubira kiriniki yeerirudda we namba zayo ziriwo yo kiriniki eyina gundi ambulance zipaaka ezaawo ziriwa nti nagamba one of my sons yo doctor nembaga nti gwe nsobola okugulira mu kifo kya Kamunye nsobola okukuwa capital ya ambulance ezinnya kuba ambulance teziriiko musolo mbuga yaleeta nnya n'abazironkinga nga zireetedde kyalo an ambulance toyinza kugamba ti district terina ambulance how tiddwaliro lya district but if I buy Kamunye $8,000,000 nengikonvatinga nengitwala ekatwe is a question of Nancy Watula ekipa y'omusayina akatanda nga kiwedde district ki etayina non conditional grant ya $8,000,000 Ministry of Health
mu kintu ati kyenkubuulira nti ye president assumes bambuulira nti omusajja omulwadde ajja kukuba ne bwanaakuba tebiriiwo n'aba n'abikima tebalina ambulances. Yes, nti gino emyezi ena gyali tuyambye buganiza obuyina bino abanaitiri bibagamba nti basobola obikola babikola tewali kebakola naitiri waliwo nayo kifekete ekye ababbi abalala bali wano ate nga masiki zazze gavumenti okugamba banaitiri bazijja na Kenya ezigundi zetulaba wali Venezuela bamuwandikira ebbaluwa mutulina kyetujja kutakisike nabikwata nabakwata abo abanaitiri amaaso balinga abapama kukulu kakati nekugamba nti kakati ng'ogyeko ekyambulance isolation center ne bagamba nti if I want to solve this problem isolation center nze kuwasa bannaddiini missionary hospitals amagye atozajjeko anti bulira obwamagye UPDF medical department anti kyetutya ndoza ne president kyatya ti okuleeta amagye mu buli kimu katuli ku solution ya COVID-19 kana but the army General Kavuma has effectively handled the locust problem nga yasanga babadde millions of dollars satu until we are paying for planes. There was no plane. General Kavuma has effectively era tawandikibwa the man was defeated the locust tawandikibwa ko mawulire. Kavuma will never find space in our newspapers. Agabbi abali yakosente agababuli wamu agabbane evumu kyoto abantu ababba ensimbi tebasobola kukwatibwa anti nkugamba lukomera kyo lwe bayina nkubulidde kiri mu nyumba kakati kiri mu nyumba ewazizi kiri mu nyumba kakati negamba nti isolation centers make them attractive. Isolation centers batulaganga ku TV nga balwanirayo baba omuyembe mubisi musimanyi imini gundi system babbi okudde omuserikale wa Uganda n'omugamba nti embwa erya kilo z'ennyama 10 n'azigula abaana be tebalya n'embwa naye ngero do section y'amaanyi nnyo kuba balinaanye Kongo ba criminals baki embwa zibayambye nnyo wano gwe tulio luwalwa wano nga balutwala okunoonya okonyiriza ababbi tulya ku nnyama omusajja ye yennyini alya mukeni alya kawunga nga akatabiseemu omunnyo awembwa awo wali obuzibu isolation centers zino zaali badde very attractive ngazikiriza the moment I feel something I report nze neetwalayo yes kiwa amakulu nabagamba nti mutunulye omusajja oyo abasajja has improved prison life nti abantu abasinga obungi ate kituleetedde criminality improve kuba abazungu bo baali bamanyi nti ekkomera kukutiisa ekkomera bakirubalula kati naali eka tewali lubalula eka tewakyali lubalula abataalidde emmere balina lubalula wali psychological kyovula bakojja kimbowa bakukolera oko bakoze ente kakati abantu bali kusola abantu bali kusola nakyo masanyalaze bagavaako dda kakati nkugamba nti omusajja w'eruzira naye yali bawaddemu element nti eruzira nina mu psychology nakisoma tiwaliwo omuntu amanyira embeera emu kakati eruzira bwe bakutwalayo kati teri muntu akuliddeko bbanja okumusuula eddalo tewakyali akkiriza n'akusasula ti emyezi 6 eruzira akkiriza ku by'okusuula eddalo kubanga wayi amaanyi eruzira ngenda kulima okuba omuntu yes anti kugaye nti ruzira yali ali demystified kati amakomera kati because of that man ayina PhD. This is the goodness of having an educated a highly educated person atendo za tebamujoze nnyo sigagaza nti abantu batya twagende okusinga ekomera. Do you know one of the reasons why abaana bava Kenya ludda wabokya amasomero ga Uganda eri bwe babagalanga ku TV bajjayo kano ka reception kebalanga naddira abakajjuza nga yeta abayina omwana nalaba swimming pool nalaba escort nalaba ki naga nti amanya abaana babagaga beberondera essomero agenda okujja eri essomero lyebamuleseemu nga siri yalaba ku TV. Yes, kyebagava bagokya. The reason why kuno basigako akazigo agenda okutuuka
kiralo omusajja omu yafa n'agenda mu ggulu bw'atuuka mu ggulu ne bamugamba St Peter n'amugamba nti wano waliwo wingizi bbiri nti naye osooka zombi kuzirambula yasookera mu muliro n'asangawo omuvubuka muwanvu munyirivu nnyo byakagato kashapi byakasuuti kakomeeno waggulu waliwo akawala kambadde enkunamye kaliyingiza bwe kamutemyako bwe kati bwenva wa ogenda omuyingiza munda ngaekiri eri giyaliva ani agirina giyaliva y'abakyala ani agirina nze nzirina maike yazigide obuyimba bumanyirawo eno yeraifu yennyini ozalawa abalala bagikoona nga bwebuli eri bwebukuba aga nti I think you wouldn't even trouble me to go to the other way. This is a law. It's a law, it's a requirement. St. Peter nga bwamugamba n'amutwala mu ggulu ewali abambadde engoye enjeru bali awo bayimba babowa eggulo empeera kigambo kyakete tontwale bafala agenda okudda eri gyeyalese gyeyalese bagikoona nze nzirina seba yayimba nanyinizo senga nanyinizo ng'embooka eri wali beyaleka bakyetuusaako ng'embooka efumuuka n'ababuuza no Lucifer n'amugamba n'endevu ye you saw me there at the reception no you are not the one I saw I'm the one. Do you see what happens here? When I hear that somebody has died nange Gayena njitimba. This was an advertisement for the Gayena. This is the real one. Atachayinza kuchuka bamaze okwetoloola kakati nkugamba nti that's why the bazungu bakudetectinga nti oyina virus they normally take you home. Why? Ewo gy'oba obeera lwaki nti tebayinza kukyusiza condition ne bakuleeta eno tulina embeera zetubeera nze baleeta directive abo ababbi mu State House mbu tulina okutambula ne tenti netutambula nembaga nti nze omusajja omukulu mbeere mu tenti n'oluwuzi kwenja zikandabweya ntambule ne paasi sijja kugenda I refuse to go nkibaleke ngolwekitugondera amateeka waliwo condition ezibeera zizze ng'olina okuzobeyinga nga musimu renew bafuna $5,800,000 to sacrifice because I'm working for the president. I refuse it. I cannot more sleep in a tent. If I sleep in a tent when I'm working close to the president, what? No. That's not my life style. You see, I can even reject a vehicle. This is style. No, you badiza. Kakati oyina okukitegeera nti ogondi zaali baddemu ne mu makobera kati mulimu VIP mu makomera bw'otuukayo nga katira kubuuza nti olina ssente onossa mu Sheraton wakafaliso oba mu hoteri gokkulu even in prisons now babasibe babyekolera some people go to prison with mattresses isolation center teziyinza kubanga ate zonna baleka babbi kyenalaba mu State House nga I used to travel with my money. Why? Bwatuukanga mu hoteri noga nti ozoli bwa kitalo avudde maka gwa president from State House baba badda nga baba badda nga bagenda ne batasasula nemmere gyebabafumbiriza bagisasula nemmere ku mukolo gwa president ne many cases omala kwereega nabo ani akola ku nteekateeka ezo abatamira ssente abatamanyi nti omukolo gwa president bwotasasula bantu you undermine his reputation bakozesa linnya lya State House tebasasula era nze natambulanga ne ssente nti kunya emiliyoni yange kumpale ayipe sogera gyenvudde erira kasa miliyoni yange eggwawo nga nkomawo e Kampala olatinda kuziba nga tezina bakugweza bina kumala ndagenda ekina nenkoma mu nnaku bbiri nga nabusanyuze ngeezi ebyawano sibiri so kati kino ekintu tulina okukiddamu bano bamafiya ezo figa zeboogera
ziyinza okuba nga gyeziri, but it is intended to release money. Sente za education bazibye biliyoni 2.5, abasajja abazibye ekimu yakikwata, ebibiri biri Goma baduka ate abakikedi bankubidde essimu titubulye in particular factory kati Uganda yalayizekedde Goma kugakimayo Nairobi bannayuganda ebya radio tubiveeko era neewunyiza nnyo President Museveni bwe yaleese gaali yellow bicycles walabye zifunye publicity walabyewo omuntu agivuga wagirabyeko mukyalo teyayita ziyatongoza mubo ate bakyemu basemalewo bano beetaka kugala nsalo bano era nze nagamba ti afende muhoozi manya abantu balowooza nti afende muhoozi mbeera naye he has spent 4 years without talking nga tomulabako muleebeeteko ki I fight my battles I make my money nzi byokuleebeeta abantu sibimanyi naye mbagamba nti obutambi buno mbukwata ne mbuweereza president era nabo bamumanyi nti mbuweereza tuyinza okudda ku byalo ebya John Hashaka kuba ne bwenkuba amaloboozi agamanyi agawulira nti bapulaninga kino bapulaninga kino kakati kikino nti egundi baagala sente endala waayo ng'abaganye okubba amasannyalaze batuuziza meeting ne Bahati abbe ku sente ziri azitwale mu Umeme so nga gundi Kawujjwa siraani lye Kawujjwa era yadduka mu siteka siraani limulungi Kawujjwa esiraani oliwulira Kawujjwa omusanga enkya totambula Kawujjwa ogenda kulaba mulwadde n'omusanga afa abakutegeeza nti kategeka byakoze ekigambo nga kirundi ku mukulu kawo ate tebamujja yena ne bamutwala eri ali mu Umeme ayina okususa environment kakati Museveni Umeme yaganye Museveni kampuni zazi ku screening ezababbi nazijjamu bakedde kuyita Bahati jayo sente muleya Bahati ku nsonga yako obukooti bwobwo abantu bwe bakutwala